Ate ono. Muli mtia abana abakola olulimi Oluganda. Je tuli musomesa. Olotya musomesa. Nabagamba abalinzi musitukako waggulu abana abo buwala ne mukakanako wansi. Somesa nze sola situka omutwe gunnuma musawo yangambye mbere nga neegendereza nnyo byenkola byonna. Kimuli. Tondya kimuli omwana w'obulenzi naye ng'ogamba otya se. Gendereza yeven ono guy ono gumula amita Louis Kerod. He's one of the biggest TikTokers wano mu ggwanga ndazo tuyina abayina content ali very unique. Guy ono golaba kimanyi mumanyi ala I mean kambalage kuwaka we. Mwe mukola ki? Ewali. Mukola ki? Lwaki mwe tudde? Lwaki oyo omwana obuwala akutudde? Wini abadde agudde. Abadde agudde. Ne mwe malakeze dakiika zonna. Oba musiri wazan kale nsasiro yo mwana obwana mama wali eri asindika kigali loluli eno lubeya sirekana na bana tulaben tulinga sanduchi. Yeah, that is Louis Kerod for you as a younger teacher wa olulimi Oluganda. Kati nze nabaddeyo ne bangamba naye kyampu lwaki totuleetera ku muntu ono atuuze ko tumutegeere Louis Kerod yani akola biki ye teacher wa Oluganda amannya nga ga luzungu gonna gonna galinda Louis sanze okulaba. Nange okubasanga. Ffe erinnya tumanyira Louis Kerod naye nga gwani ebyaddala nga tuvudde ku bino ebya social media eby'olumbe. Amannya gange nze Ssebugwawo Louis. Wadira chi? Omwana yeddira omusu. Wadira musu. Louis, ku bantu abadde ku social media, tulabe content owekikula kyonna. Ebiseera ebisinga TikTok eno nga yakatandikawo especially, yali basically ku music challenges. Era tulabe content mungi nnyo nga abaana ba lip syncing ennyimba, tulaba ng'omwana ddala akikoze akigyeyo kyayagala okuwulira. Then tu advancing nga tudda ku skits mpola mpola, tujja nga tukula ne bamiki ne bajja. Naye gwe lwaki wasala okola content bwati? Nga sinabafuna ono content. Nali depressed nga nina ekintu kye nali nkola before. Kati ne bakiŋŋaana. Mu kukiŋŋaana ne ntuula awo kuba ndi muntu wa kamera, njagala nnyo kamera. Ne ntuula ne ŋŋamba ŋŋenda nnoonya ki ekintu. Nkutuula awo nalaba nga atunulira nnyo nga ebyebiseera njagala nnyo Brennan. Ne ntunulira Brennan ne ndaba nga ye akola byaki. Akola nga ticha w'Oluzungu ne ŋŋamba lwaki sijjanga ticha w'Oluganda. Oh, so inspiration ojija ku Brennan baby. Kati oyina w'ogambidde wali nti nno oyina content gwakola nga omuntu azza kugoberera aba akitegeera butegeezi nti content yo yali wajjajja. Si weguli? Yeah, oba tokitegeera butegeezi. Nasokera na jajja nga tuzannya babiri ne wabaawo ebijjamu ne bisoba nga nina okumujja mu kamera ne ntandika olugendo lwange nga nsi awo we natandikira era ye ntekayo bifaananyi sitera nnyo mu postinga naye nga gyali mukadde bana abambuuza mukadde nti ali atya mukadde ali mu ki yafa oba mukadde akyaliyo banaye mulamu temumutta ku myaka emito gyaliko wadde takyasobola kutambula naye oba oli eyo ng'oyagala kumuwa ku ssente tukigaana. Louis, katogera kukonedde wa mukadde ono. Mukadde ono bwa recordinga yakimanya ng'orikodinga oba gwe wateganga butezi ssimu n'okola ebyo nga talina kyamanyi n'omukwatiza bukwatiza n'ogamba jajja kana akogere tamanyi naye ngenda katambuza. Ennaku ezimu yali ng'akimanyi kuba essimu nali ngiteeka waawo naye ne yeetunuulira muli nga yeeraba naye ye yalowoozanga ndabirwamu. Kati did you take the trouble okumunyonnyola nti kino kigende eno oba wagamba kasata bifaako? Saakifangako ekyo nti munyonnyola kyo ebimu ku byamba ebyandeetera okumuggyayo kuba yali takiinaako ndowooza yonna. Louis, okimanyi nti abantu abasinga ku ntandikwa nga tulina kujja na content n'omusomesa bakwagala kubanga wayagalanga nnyo mukadde? Ah, banaye simanyi nawaako kyakwogera ku ekyo kuba abantu baali banjagala infact baali baagala nnyo omukadde ng'oyinza ogamba ye mukadde yekka ali ku TikTok bane nga bamwagala baize n'abantu abamu bamusindikiranga sente tugula amata ga mukadde gula kigu zo zaatuukanga
Shinzo tuka na hawe. Mkade ya ina ya yoko lirenteke keye rezo zari zigenda wangi. Data, zari zino gula data.